Crisp atuyambe atuwe chikumi kuchikumi kusawala ni artist ya singe taka uchitegira so njaga latu leading by example kusobolo Zimbabwe dwaliro erisobolo zaalisa kabuvuka tuine miaka jituka mu kabuvuka natuwaga so kabuvuka jamu kakanya bwebo obukulembeze buli chibaito obukulembeze basebe ni banyabu si kugaya buta obukulembeze buli fecho bawesimbye ko kyonna subira okusomozebwa subira nokuwangula bota agumira okusomozebwa na kuvumibwa olo obukulembeze babuganye wantu badde no muntu gwe twatugama tikali ye yagwira dela computer ndio so big eye kati yazemu teyazemu katayimba kati oyo gravity omutujju mu society yabavubuka mwali chenjagala mbage mwali nyo mu bana abavubuka bagamba nti yaso okuyugumya mwali okitegeera kati kino ekyokukola efujjo social media nga bwezi social media esobola okuvuma buli muntu yenna gwebe yagadde okuvuma naye obavuma bwoti bajja kuvuma gulavute bogere gulavute enkya bamulabe ne Bobi Wine nga bali ku gundi ejo Bobi Wine muntu anyiga ati nasonyiwa tugenda Zimba dwaliro chairman so principal the contributions of tawa 70 bubiri no musen abada yade abanyo de yenkana wali muwadde ye yagenze watya mtu juwa tuse woti yao mwini masemiti na mtuteye kusaba na kuwa na kubichi ina kuzeli na kusaba mtu yambe mtu kutu kutu ingine kutu na chukusu kundi ama tuwe kusaba na kufuni reyo kamede kwa usenda President Museveni wabaya yagenze yo na musaba yandi gabe President Museveni abagwire taka bazimbeke dwaire busabala ebusabala kyali yetaka nze bandetere sente nze mbawe taka nayo eka namba ebusabala wenyini nge wabobi wa inao eka nze bampe sente njibawe ne balime kuingira taka lya musajja ise warudi fona mami Nsonga ziza zibateredde kumeza naye atuyambe atukolere ku nsonga za bajjo ne Dorini kubanga obusonga butono nye di Maama Fina agambye bajjo waba mukazi ali awo alebale atatali serious aina kabulamu genda bamulunge agenda bamulungire genda